Tadhkuru daiman, yena mpuliriza daiman tadhkuru, bulijjo beera ng'ojjukira innaka wulidtu baakiyan, nti mazima ggwe wazaalibwa ng'okaaba. Mu nsi muno buli muntu azaalibwa ogenda ova mu lubuto lwa maama wo bwoti, ekisooka ku nsi kuno kukaaba nga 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 olaba obwana obuto nga baakabuzaala. Wannaasi yadhahakuuna, ate abantu ababeera awo bonna bonna baseka baseka, babeera mu kuseka nga basanyuse, oh, asumulukuse bulungi, oh, alhamdulillah, beebaza Allah, taata maama bali mu masanyu basanyuka, akaana kaabwe kavuddeyo, naye nga ggwe oli mu maziga okaaba. Tadhkur daiman innaka wulidtu baakiyan, lubeera beera ng'ojjukira nti mazima ggwe wazaalibwa ng'okaaba, wannaasu yadhahakuuna, ng'ate abantu baseka. Kati nkuwa amagezi, fa'malu salihan litamuutu dahikan wannaasu yabkuuna. Fa'mal saliha, gezaako okulongoosa mu nsi muno, gezaako okola emirimu emirungi mu nsi muno, litamuutu dahikan, osobole okubeera ng'ofa nga gw'oseka mu kaseera k'okufa, ofe ng'oli musanyufu nga banalina omwenyeregeta, ofe n'akamwenyu wali, naye wannansi yabukuuna ng'abantu bakaaba, kubanga abantu babeera mu kukaaba, o oh, atulese atya, agenze agenze, naye nga mazima ogenze. Wabula kyusa, wazaalibwa ku nsi kuno ng'okaaba, tofa neera n'omwoyo gwe ne gukaaba. Beera ng'okola emirimu emirungi, gezaako okulongoosa ku nsi kuno eno, ofe nga gwe aka firimu ekyuse nga gwaseka ng'ate abantu be bali mu kukaaba. Wabaraka llahu fiikum.